Zbbuli Ey'ekkumi ya mukulu w'abayimbi Zabbuli ya Dawudi. Obwononefu bw'omuntu. Omusirusiru ayogera mu mutima gwe nti tewali Katonda. Boononese, bakoze ebikolwa eby'obugwagwa, tewali n'omu akola ekirungi. Mukama asinziira mu ggulu n'atunuulira abantu, alabe oba nga waliwo abategeera, oba nga waliwo abanoonya Katonda. Naye bonna bakyamye, bonna be bamu boonoonyi, tewali n'omu akola kirungi, wadde omu bw'ati. Tebalina kumanya, bonna abakola ebibi, abalya abantu bange ng'abalya emmere, era abatakoowoola Mukama, baliba mu kutya okungi, kubanga Katonda ali wamu n'abatuukirivu. Ababi balemesa omwavu okutuukiriza enteekateeka ze, naye Mukama kye kiddukiro kye. Singa obulokozi bwa Isirayiri buvudde mu Sayuuni, Mukama bw'alizzaawo emirembe mu bantu be, Yakobo alisanyuka, Isirayiri alijaguza.